ekikulejje kikubirengala emabega nekimala kiyimba obulungi kyokalaba ye kimpeme mpeme kisime buga ku malaalo. Bannange waliwo olujejemo olubungeetera ku social media okusingirira ku Facebook. Nze lwesijja kuganya kweyongerayo kubanga ndi mukulwanirira lulimi luno, olulimi lw'Omutanda, olulimi lwa Ssaabasajja lutyoboddwa, olulimi abantu lwe bazannyiramu ng'emijonkezi bwe gizannyira mu kiwembawemba oba ng'akalinimiro bw'azannyira mu kitokolo oba mu kateera. Musisi Bosa Geoffrey, bino sijja kubikkiriza. Munabusiro, Munabusiro, ngamba nti bino sijja kubikkiriza. Bigene nga bitinta butinsi nga luyiira luli lutugamba olw'ekyana, nga Mpaawo agamba, Mpaawo ayogerako ku nsonga y'olulimi, nga Mpaawo avaayo okwogera. Kubanga ekyamazima omumizi agambwako, mmaze kulaba nga kisusse embeera mu butuufu egenda kufuuka yakatuubagiro gye byeyongera. Ekigambo enkodomali nze navaayo gye buvuddeko ne ntegeeza eggwanga ne mbaga nti ekigambo ekyo nkodomali si nsolo. Baasooka ne bawanikayo akaasooka, ekyo ne nkirwanirira. Kati bataddeyo ate akalala, bataddeyo akalala. Naye abantu bano lwaki bafuukira ddala ebikulejje? Ekikulejje ekyogirwako ate era kigenda emugga n'emmindi. Babijweteka bujwetesi, kumala gajweteka jweteka. Obanga bo babeera baagala bwagazi kufuna bantu babagobirira naye nga tebafuddeeyo kutwonoonera lulimi. Ekigambo enkodomali oli ateekawo oguntuntu, ateekawo oguntu, mulabe bannange eno ye nkodomali, mubuuze enkodomali, yina enkodomali. Abantu bangeri ki era bannabaki abafuukira ddala bamulinnya mu lulimi? Nedda batugudde tajja muto wansi. Bino mbirabye nga bisaanamu okwesitukira. Omanyi bw'otuma abatadda ekivaamu nga gwe weesitukira. Tuve mu kwogera obwogezi. Ekigambo nkodomali tekitegeeza ebyo. Tunuulira agantu ago, tunuulira agantu ago. Ekintu ekyasookera ddala okunzi gye nviiri ku mutwe, basooka ne bawanikayo akantu ako akagooya ako. Akantu ako kasulu. Akasulu ako kavumbulwa mu 2009 okusinziira ku kunoonyereza kwe nanoonyereza ne nkizuula nga ne mu ssemazinga ono ow'omuddugavu tekaliimu. Tekaliimu. Kagubeere guno ogusembyeyo nagwo teguliimu. Wategedde? Akantu ako akasookera ddala ako ak'obuyembeyembe ke bateeka ku Facebook nga batugamba mbu eyo nkodomali, balimba abantu ba Kabaka babawubisa. Ze mpunyi wuunye ziramu ssaawaggale. Babawubisa. Banaye mulabe eno olololo mujje mulabe enkodomali. Nkodomali yawa era oyo abikugamba mugambe tukooye abazannyira mu lulimi, mugambe tukooye abazannyira mu lulimi n'okuwubisawubisa abantu b'Omutanda. Tetulinayo nkodomali nti nsolo. Akasolo ako bakayita cloud antelope. Nze n'ebyoluzungu nali nabyesonyiwa naye mbadde nina okunoonyereza ddala kakyako kubanga ekigambo nkodomali nkimanyi amakulu gaakyo. Ate olulimi Oluganda lwe nnwanirira ebbanga lyonna, abammanyi mummanyi munnabusiro ku lulimi, awo wo sivaawo, nsimbira ddala amakanda. Era nagambye nti nteekwa okulwanagana n'abantu bano. Nteekwa okulwanagana era kasana kusanga ng'owaniseeyo ku Facebook ekintu ekyo ng'ogamba mbu simanyanga bannange mujje mulabe eno nkodomali. Bulimba! Bikyamu, tetujja kubikkiriza. Cloud antelope, ogusolo ogwo oguntuntu ogujingirira ogwo. Cloud antelope. Kati balabye kiri, nakitabukira, owaamalibwa atabukira nsujju, kati ate baleese kino. Kino ekiriko agakirakira. Eno nayo, nako kasolo. Emu ku nsolo ezisiŋŋaanibweyo mu masekkati ga United States of America. Eyo mu America mu bitundu nga Texas ojja kusangayo ensolo eyo era yeeyawulwamu ebika. Waliwo gye bayita Northern Naked Armadillo.
ne nine banded amadilo echo chikacha nsoro eya amadilo joino kumanya italina muno mu Africa musema zinga obudugavu baitaja fechigambo nkodomali bachi kozesanga nga kivumo ndudenga nsomesanga ngamba abantu kechigambo nkodomali banange kechigambo cha lulimi Luganda era bachi kozesanga nga kivumo ntirabe nkodomali eno era kumanyanga ekigambo kino ddala kituufu ebisingira ddala okubanga obujulizi ku bigambo by'olulimi Oluganda biriko engerezi binnyonnyola tulina olugero lugamba nti enkodomali enywera ku nsuwa nga waliwo olwendo enkodomali enywera ku nsuwa nga waliwo olwendo kale ekigambo eky'enkodomali nakyo tebamalanga gakikozesa buli webasanze wabula ku muntu akola ekyobusiru ekisukkiridde omuntu bw'okola ekintu ekisukkiridde obeera nkodomali olwo kibategeeza okunaddala mu muntu ng'oyo ayinza okulekawo ekintu ekituufu naye n'asalawo okugenda akola ekintu ekikyamu ng'ekituufu akimanyi eyo ye nkodomali kubanga mu buwangwa bwaffe omuntu tanywera ku nsuwa tokuba mumwa ku nsuwa kati ensuwa enamba okubako oti omumwa nti onywa amazzi era lwendo lwe lunywa mu buwangwa era ne mu nnono yaffe olwendo lwe lunywa amazzi waliwo era kyenyinza okunnyonnyola ekisingaawo atamanyi lwendo kakulanga kale kuleku kakulira ku lulyo olulanda era ko kakulanga kaliko omukondo ogweweteredde ababeera ennyo mu by'emikolo naddala egi gy'okwanjula mutera okulaba ennyendo muziraba nnyo mabega kawumbadde ensomesa ku nnono y'ekyalo nnyendo lwaki bakituuma nnyendo ne mbannyonnyola n'amakulu g'ennyendo nti oluba lumu luba lwendo bwe ziba nnyingi ziba nnyendo ne mbabuulira akabira k'emisaali ne mbabuulira oluzzi olwo butambogo olwasibukiranga ddala mu kabira k'emisaali omwo kabaka Jjunju mwe yanyweranga amazzi kubanga kwaliko ennyendo kitu kyalo ekyo ne bakituuma nnyendo ebyo temwabitegeera bino bisomesaako bulungi nnyo abange lwaki munyombya entulumuko nga gwe babidde omuzigo ekyamazima ku ky'olulimi Oluganda nja kwemalamu ng'ogw'oluwaawo kubanga kisuse social media twajirwa social media oli bw'alaba oguntu n'aguteekateekawo n'agukubaakubaawo banange mulabe olololololo mujje mulabe nkodomali nkodomali yaawa ani oyo yakiwanika bw'oba okiwaniseeyo kijjeeyo nga sinnaba na kukusanga eyo si nkodomali enkodomali amakulu gaakyo ngikunnyonnyodde tebaddamu kukuwubisa tambuza akantu kano kati otegeeze abantu tusazaamu obulimba bw'abantu bano abalowooza nti nibajja kudda ku social media balimbelimba abantu nga bazanyira mu lulimi lwa ssaabasajja ekyo tekijja kusoboka nze munnabusiro bwenfa nga banfunya awangaale baffe.